ukwebaza nnyo okuba nti olina ffe kukukera TV1 programu akalulu 2021 yateekebwawo olw'ekyo kalulu 2021 naye tujeeyambisa yo eno programu okweruŋŋamya Forum Studio namwe abali eka okulaba ekyo tulina okukola amakalu kano gatambula bulungi. Nziramu okwebaza ennyo era n'okwaniriza mukulu yabaddewo edda mukulu Adam Swift Muga ava Lubaga South oyo candidate nabagambira nti kuba Lubaga abasinga bakandidate abangi mu Uganda bamuku basinga obungi bali 14 naye bali sinakimubuuza lwaki bali 14 lwaki muli bangi. Lubaga yalekebwa tayo okuva mu CA tetubadde na bukulembeze nimbadde n'omubaka ababaka babaddeyo naye nga Lubaga ebadde eringegezesezo yes naye ku luno obudde butuuse egezesezo eryo be nga terikyali gezesezo. Okay. Njagala kubuuza ku omala okuyitawo kwasi akudamuka kubuuza nnyaniriza nnyo mukama waffe mukulu wako omwogezi w'ekibiina kya NRM mu ggwanga Owekitiibwa Manuel Dombo sebo nsanyusa okukula mukama wange sebo mukulu Sebuga nsanyuse nnyo okubeera wamu nammwe era abantu baffe abatuwuliriza mpala omukisa guno okubabuuzaako nti mwasuze mutya nno. Mbaleetera amawulire ag'essanyu okuva Kyaddondo kukisebe kya NRM ne mu Uganda okutwalira awamu yonna gye tubadde tutalagga nga tunoonya akalulu ka pulezidenti waffe n'akalulu k'abafulaga beyalazi baffe mu bitundu eby'enjawulo nga tugaleete so ogaleete amawulire ag'essanyu. Omanyi twatandikira Luweero ng'abasaaga nitugende lango mwimo kusaga wena na mwatandikira mwatandikira nitugende lango tugenze West Nile tugenza Acholi Karamoja Tutoteso Mbale Sebei Bukedi tujimaze Busoga tujimaze katubade mu Western Uganda Western Leg yelege ya feyo kubiri edo nako lweggulo mwami Museveni kandidate wa fwenare yabadde kagadi olwaleera agenda kubeera Hoima. Njagala kwebaza wana Uganda yonna bwe muli mwebale kutulaga buwagizi mwebale kujja kuubira ku mukama waffe kajambo ne wakubadde ng'ebiseera ebisinga olumutabaanukula n'okusituka atasituka mu mmotoka nga bwe yandikoze ebintu binagenda abinnyonnyola bwaba agenze ku TV onaku kiseera ekyolweggulo lwaki takikoze ye asobola okwekuuma n'ayambalanga bw'ayagala n'abeera omulamu naye mmwe abajja gy'ali ne mutandika okuwuba omukono watyanga mukuŋŋaanya obulwadde ne bubakwata katonaku ku mmande etuyingira Central Uganda ne Kampala kakati etuyingira Central tutandikira Mubende bannaffe banamubende tujja chairman wa movement ow'omubende njagala kukulisa mu kkubo kubanga twawadde naawe paka obudde buyise kisebe kyaffe kye NRM naye nga nkubiriza bannayuganda mwenna timujje muwulirize gwegwe bataayise mu lukiiko nga tusobodde kubeerayo tega lediyo ebadde enkola yaffe buli we tulaga nga tugenda ne tupangisa zi lediyo ne tuzisasula ne bateekako omukulu n'ayogera emisana eri abantu ng'ayogera eri abakulembeze naye n'akawungeezi n'ayogera eri abo abasigadde eka mu kyalo n'abanyonnyola lwaki azze lwaki kampeyini ebadde ya sayansi ku lundi guno n'abanyonnyola lwaki na biki NRM byegenda okukola mu bitundu byammwe olumu n'anyonnyola lwaki byetwategeka okukola tetwabikola kubanga buvunanyizibwa bwaffe ne bakulembeze bannaffe abasigaddeyo wansi okunyonnyola abantu webanga mu manifesito mulimu byetwategeka naawe embeera etali eno n'eri ne bitasoboka kukolebwa tulina ansa lwaki tebyakolebwa era nja kubasaba we munaafunanga obukisa okugenda eri abantu baffe mubanyonnyole kubanga olumu abantu balowooza nti twalemereddwa abamu bagamba nti twagaanye abamu balowooza nti tetukyasobola era nenfak n'abantu mubalina n'obuwagizi temubulina kati njagala nkubuulire nti ku luno bagambye nti Buganda yani
Buganda ya Museveni yaba kitakirizi njagala mbugame nilinda akalulu koga genda kuyugirira olinda akalulu omanyi babise ruga abantu baffe bazze babuzabuzibwa banabana abatuwe bajja batandika baina ebigambo bye bakozesa ne basubiza Uganda empya ne batamanyi gye ne Uganda gye tulimu mpya. Ne yanzanyo sewo mamise ruga bali kutuchaza yatwebaza ne Bukedde TV ora program wino abatulaba mwena bana Uganda ne munsendale zenjawulo okusengira ddala abesimi bana wakiso sanyuse nyo kubanga ddala muli ku Bukedde TV nga sina yogera kigambo kyonna ntuso okusasira kwange eri bana Uganda eri bana chotera eri bana Democratic Party ora kuvibwako omubaka Honorable Rebina Sentongo. Tusabye omukama Katonda ya banyweza buli sekinomu. Abantu baffe mwenna aba Greater Masaka kubanga mbadde bumanyi bulungi nnyo. Honorable Sentongo abadde kuneeta for People Power. Manyi People Power kyawukana ne NUP. Naye tubasaasire tusabye omukama abanyweza. Na buli omu aviiriddwako omuntu we. Olw'ensonga ya COVID tusaba ffenna tukitwale nga tukyalina okunyweza. Okulaba ngeri gye twekuuma. Tunywe nnyo emicungwa Katonda yatuwa ebibala mu Uganda tubikozese. Mbebaza abantu banna wakiso. Erinnya Betty Ethel Nalwima, Vice Chairperson wa Wakiso District, ate banna wakiso nga mumanyi, omubaka addako akute umbrella. Okay, mwebale kwagala NUP, mwebale kwagala President Kyagulanyi, era twebaza nti we yagenze mbakoddo bibe, bannange tubebaza obwagazi bwe mulaze. Twongera kusaba Katonda olw'obulamu bwe. Ebyonna ebigwaffe twongere kuba bagumu. Uganda empya, yaba kitutente katuli mu Uganda empya. Kakati tubere mu Uganda empya mu mpya tubere bagumu. Kutegeza ki mu Uganda empya mu mpya? Kakati webanga ddala ffe tubagamba nti abange eddwaliro temuli ddagala. Bo kakati batukakasa mutebabira bete bannabimanyako ddala biri bulungi. Kakati bannayuganda nno tubasaba. Mujje mutwegatteko. Bwe tubanga already tuli mu Uganda empya katwetaaga Uganda empya mu mpya kubanga ensonga. Ebbugumu erisuubirwa mu Buganda nga bakandidate bwe presidential bajja mu tuli ya Buganda. Nga yegatiddwa ku n'obulwadde bwa COVID ofutidde abantu baffe tekyali nko kwebuuza njagala ne tuli n'abantu mikwana erini lowooza egamba nti COVID bwana tujingiramu ennyo tujja kukolola nnyo twasimulibwa asimuzi tumalirize nga tuwonye era abantu n'okufa bafa Nalwima gw'okyogerako ki ku bbugumu buli omu eryayita Buganda poa abaddemu Pulezidenti Museveni ajja nammwe mujja era nsala kino tukitwale nga kikulu kubanga ekisookera ddala ffe tunenya abo abaalaluka eno embeera twagirabirawo omukulembeze gw'eggwanga n'akigamba kati nti omuntu yenna we tunaatuuka mu July n'ageza n'ayogera ku byakalulu agenda kuba mu ki mulalu kati tunenyeza ddala abo abaalaluka okutuuka okubanga twatuuka mu mbeera eno bweti gye tulimu nga Uganda ne tutuuka okubanga twatuuka okuba akalulu nga ddala tuli mu mbeera ya COVID kubanga projections zaali zikola ki ziraga embeera bweti naye ekyo nga tukitadde wabbali kuba kati akalulu tukalimu tulina okukabeeramu tulina okukaggusa wakati mu mbeera gye tulimu eya COVID. Okusookera ddala abantu ba Uganda tulina okukimanya tikati eno embeera bwetuuse buli omu olina okutetenkanya engeri gy'oyongera okubeerawo ng'omulamu. Abakugu batugambyeko nti ddala obulwadde ale naffe tubulaba kubanga tebikyali byakuwulira buwulire tubulaba waliwo ne statistics ezimu ezitakole ki ezitajja naye ate ng'ekiriwo tulina okutambuza kubanga omwana wa Uganda ate akyalina okulya. Kino lwaki nkyogerako nga nkitandika bwe nti ffe bana wakiso mbamanyi abasinga bannakibuga tokyasobola kupulaninga nti ate kakati wadde abantu bajja ate babeereeyo oba omukulembeze yenna bamulabire ku ggwanga balina okubeerawo ne balaba engeri ki gye bakola ki gye beekuuma omukulembeze yenna n'aba nga delivering a message. Naye ate tumanye nti nno abakugu bano batubuuliddeko ku mbeera gye tulina okukola si kugamba kulinda bulinzi ki oba obulwadde butukute tulina buliwo obusobola oddeyo wenyokeze ddala ddala omalirize njagala weeyambise enkola ya candidate wo n'ebizibu byemufunye mu nkambi yammwe ennaku zino mulina olutalo wakati w'abakuumaddembe n'olutalo nammwe ate nga mulina okwewala okusiga abantu nemujja okugeramu obulwadde
ekigambo kyala kikwatu kyangu tugenda maso nokujja mu Buganda omuli ekirombe ky'abantu abasinga obungi. Mami Sseruga ekyenyini kye nkugamba era kyenjogerera eri bannayuganda ne mbagamba abange kubanga tojja kugamba abange candidate president wa NUP ajja bannawakiso temujirako ddala musigale ze nkugambye ndi coordinator wa Kampala Metropolitan mu People Power ntwala Kampala Wakiso ne Mukono ate president Kyagulanyi tulina bannawakiso bangi tebawulira bayayana kubanga enjawulo ffe gye tulina enjawulo oba oliawo candidate wa NRM jaba nayo nti ye wagenda kuba ye buli watambula obutambuzi walina okuba emmotoka ezisooka mukulembera zona ezikuba amakubo nezitaayiza kubanga n'abantu bakola ki wotunulira kati naye gyatambula abantu bakola ki babeerako naye ye enjawulo gyalina nti obukuumi ye bwalina bwanjawuloko tina amamotoka agasooka okubeerawo nti security detail ndala nnyo katojja kuddaoba tulowooza nti n'ekibiina kiina structure okuva ku kyalo nti asologamba nti mpise bakumagombolola bokka bakyapason neku district nebajja ne ethero nabima ne abanne kana newe tunayagala kubanga fe tulina ebisawe bingi ate constituencies mu Wakiso district ziri constituencies munana tine bwono gamba kuba kati ku milioni 3 ezo mu Wakiso toyina ngeri jono gamba anti tutoleka abantu bibiri na mu kiro omwange mwembeera tulina mu emitwala ana aga abantu agabeeramu so kakati mu mbeera eyo onootoolako neweyogere wali omuluko ogumunguze gwe nino manyi ffe muno mu disitulikibakulembeze abasobola okugamba nti akulembera abaana yabajja awulirize omukulukakatiayogere nako tulina okutegeera engeri ne resources gye zitambula nti woonaokwata ojja kutunulira buli omu akozesa budget kyekisooka nakyo tulina okukimanya ti ne security detail y'omukulu president owa Uganda weba etambula kubaka toyawula tosobola kwawula president naki na candidate etibahabura kaakati ti candidate etibahabura ali mu Wakiso district onoomwawula tya ne president nga ye security detail yesooka netabula nebanga estopinze bano bonna so maliriza nga ngamba nti kituufu tuli wakati mu COVID era bannange bannawakiso ne bannayuganda tuwongere okumanya nti COVID waali naye embeera gye tulimu tulina kwongera kulaba ngeri ki gye twekuuma ate mu byonna tunenya nnyo abo abaasalawo nti ddala tugende mu kalulu nge projections zino zikolebwa naye tuli wakati mu kalulu January nga 14 tulina okulaba gye tukola ki we tukaggusiza bino byali clear okujjako nga nkakasa nti abakugu mu ministry ya health we baatuulanga akuwabulwa okwo kwali kwabatini nnyo nnyo oba eri purezidenti yekkate baatula ne electoral commission kusobola kulaga projection kakati mwami Sseruga tewawulirako kigambo statement eyo teyakolebwa mwami Sseruga nga tukyali wano statement eyakolebwa eyo nti anayogera ku kalulu nga tuyingidde July nga wali kuwa COVID ajja kuba mulalo tekyakolebwa statement eyaliwo kiddamu tumalirize mu bufunze mwami Sseruga omukyalo ono n'abo abatuuliriza njagala bamanye nti eggwanga lino tulina constitution erifuga bye tulowooza bye tunyumirwa n'ebyetwagala tuyinza okubyogera ne mami Museveni ayinza okwogera byonna byayagala naye nga constitution yefuga ki ekiteekeddwa okukolebwa constitution nga bweri n'amateeka nga bwe galambikibwa twali tetusobola kukola ntegeka eyo nga bwagamba tibaali balina okwongezayo okulonda oba okukusazaamu kubanga ekisanja kya mwami Museveni teeka kiteekwa okukoma negakyusibwa abantu amateeka wekitiibwa kiteekwa okukoma mu May omwaka ogujja kaakati abaayogeranga ebigambo ebyo bo tebaali butayagala kulonda naye nga baayagala nti mwami Museveni nga ayongezaayo ng'emyaka etaano giweddeko mu May nga bakankyali badde kirungi obuyinza bukwasibwa omuntu omulala bo nga tebatunulidde nga bakabakozese COVID for regime change naye ng'ekigendererwa si kuwonya bantu naye mwami Sseruga njagala abantu baffe bamanye nti obulwadde gye buli obulwadde bukutayiza ffenna tulina okwerwanako kubanga buli omu awulidde ku bafudde oba buli omu alabye ku balwadde n'ebigenda mu maaso n'olwekyo batuyambise naffe omukisago nga bannayuganda tukikwase bannabyabufuzi abakkiriza okugenda mu maaso ne campaign n'okutusiga obulwadde nga bwe baagala kubanga akalulu kajja kutuuka kaggwe tunenyemwe tubateeke ku misalaba tukomeeremwe nga tetufudde ku ludda lumuvaako njogeddeyo byoweekitiibwa omuganda agenda lukola
Aho yogedde ndowooza yo nga bw'ogiraba nti munnansi azaanye okusigala nga mulamu. Nakyogedde dda wano nti gwe ayagala obuyinza oteekwa okukakasa nti era w'onajjira mu buyinza ng'era abantu bwe bali. Enjiri eyo ey'okwekuuma obulwadde bakandidates mbasaba bagitambuze bo bennyini abo ngeri gye bali mu bantu kati abantu beeyongera okwekuuma. Nga bwe navudde Kazindaalo otwagendedde mu Bulango nti nze sajja nga munnabyabufuzi najja nga omusajja gwe bayita Yesu yajja kulya owa myoyo era balina bwe bamubuuliza nti tuwa omusolo n'agamba ebyo bannange bya Kayisaali nze ndi ku bya Katonda naye bannabyabufuzi gye bufa bukoma gubanga mupiira nti oba olina okkuba omuntu endoba aleme kuteeba kyekyo kati bannabyabufuzi abantu bababuulira amazima buli omu yenna kyalina okweyambisa okufuna obuyinza kyagenda okukola era ffe abantu ffe tukafiiramu nga Muganda bwe yagamba nti empologoma ebbiri we zirwanira obusungu mukolaki so abantu baffe kyenzize mbagamba mu manifesto yange nti nze nazze ne ideology endala omulabe wange bwavu fine regime change n'ebisigadde naye bottom line obwavu buno oyina candidate mmezinje. Ekibuuzo ekyo kyombuuzizza of course nina candidate wakyama of course wakyama kuba akalulu kakyama badigamba abakulembeze mubyogera mubwati taka munonyeza ki akalulu tolina gwenonyeza sina gwenonyeza akalulu okay tujja kukiwandokambe ekyobwavu regime change zolokubera gwe tofa kwa anyali wakulu yes nze bwe nali nkola research nkazijja mu byobufuzi saasobodde kusooka kweyanjula naye natandika ekibiina kye bayita White Army Poverty Eradication Uganda mu January mu February w'omwaka guno nga buwulira akagambo poverty eradication twajja kibiina kyabwe nakyewa nga tujjawo obwavu ku miliyoni z'abantu ana mu mukaaga eziri mu ggwanga lino Uganda fefeka nze Adam nze mpola ssente zitalina magoba na musingo teri mulala numiddwa banna Uganda nina oluyimba lwa muto wange Kyagulanyi lwentera okweyambisa nga nyinyonyola abantu lwagambye nti osobola tusobodde okukontributinga ku kuteeka ettaffaali ku Uganda lwakubadde situli mu buyinza ekyo kyenzikiririzamu omulabe wange bwavu kakati neebuuza ku beesimbyewo bonna ani alina puroguramu ng'eyange y'okugoba obwavu era we njogerera abantu bange abeerubaga nti mbasaba akalulu nga mbagamba namaze dde okuleeta ebbago lyenamaze okuyita poverty bill sente zino zonna zemulaba eziva mu gavumenti ezabavubuka teziyina tteeka mwe zajjira wealth creation zajjira mu tteeka ki enyuga gyajjidde mu tteeka ki naye Adam bw'anaamala okuleeta ebbago lye lyayise poverty bill ligenda kubukaala nkubirize gavumenti nga ndi mu paalamenti nabe nga sente ezo zitalina magoba na musingo gavumenti zirina okuwa abantu nziteeke mu mbalirira y'eggwanga national budget zijje kugombolola kumuluka zimalire ku wa chairman ku kyalo kubanga chairman ye president w'omwava asookerwako naye ddala bw'otunuulira obukiiko bwa LC weebuli bukola buli bw'okutuukiriza mukolo naye ng'oba oli awo bwe bwandibadde butandikibwako ekigambo ekisinga obukulu mu by'obukulembeze byonna bye twogerako twogera ku bintu bingi nnyo naye omuntu akoze ekibuuzo nti tukikole tutya tutya how akagamba ako kahaw n'emawulire kakutawaanya nnyo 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 kahaw bire ebirabirawoaaogine ni how omukyala lima musuubiza ensi eno gwe ne kandidati wo ebintu bingi ogitwala mu ggulu kati njaga tukwate ku kitundu kya Buganda nze mwenkolera ebigambo bino bisinzira okuva okutambulira ensi yonna omukulu Ddombo yagamba nti President Museveni for Buganda bakoze ekimala ky'amaanyi nnyo mu Buganda ab'omu Buganda obuba obululu obungi nammwe kiteeberezebwa nti wano omutudde mwenna akasaali kali wantu wamu mutegese gasa mutya ekitundu kya Buganda kino okusookera ddala ffe nga NUP twazze nga tutunuulira kimu ku kimu tulina ekiyitibwa NUP manifesto nga kitegeeza ffe twogera ku Uganda empya ti New Uganda tetuntunuulira nti nno tulowooza birowooza tukuwadde buli kimu nga bwe tugenda okusuubira kibeere okugeza kankuwe mu by'obulamu tutunuulira kubanga olunaku lwaleero abakulu bayinza otugamba ntuli mu Uganda empya naye yingira amalwaliro genda mu malwaliro gano kiruddu
zenchali mu myaka mito emyaka egikyazaala edwaliro lyange lyabeeranga Mulago. Naye bange ekyo bwenyenza okuddamu ndabe dokita ne munyonyola munti nga services mu mwazi mpanga kati ng'engeri gye muterezezzaako Mulago. Yatuula nange nangamba osooka n'oteekayo gino ekinaana. Ekinaana kino nga nno kakati w'onooba ng'ojja kwantinento. N'atuula nange nti weebanga eneeba cesarean birth egena okanga bw'olaba nti ne w'obanga oli nalwima abadde addira akatini ke kubanga nze ng'ogyeko bwa wane okubeera wakiso ndi mu bya pulaani tukuba pulaani ba engineers. So naye nga nakati ne bwe nnaakasonda ntya sigenda kusobola bbiru ya Mulago ku ssaawa eno era abakyala bangi tebakyasobola kuyingira mu Mulago oyo gwe tulaba Mulago omupi oyo. Ffe tugamba ate ng'ekyo kitadde wabbali ffe ne mu malwaliro gaffe olunaku lwa health centers kubanga engeri gye ndi mukulembeze mu Wakiso district twegayidde nti abange muleete eddagala lino. Ffe tosobola kutugambanga buli kaseera tewali ssente za ddagala ez'okuteekebwa mu malwaliro. Naye ate ffe nga bwe tulengera mu Uganda waakiri ez'okukuba ttiyagaasi zo weeziri mu bungi kwetunuulira appropriation kati ne tutunuulira nti health policy ti mu malwaliro ago mugenda kubaamu n'ebikozesebwa okusengedda ku nsonga y'okuza kubanga etaalira mu bulamu ate ng'oba ogiza okikola ki okitegeka myezi mwenda naye omukyala w'atuuka olw'embeera ze ez'obwavu naba nga tasobola kugula wadde ekinaakozesebwa mu by'okuzaala nga naye n'abasawo katulina ne police kubasawo staffing mutugamba mwemuli promissory note mutusubiriza bye mugenda kukola bye tugenda kukola nti Uganda ye police watubuliza ekigambo kyammwe tutwala tutya ekigambo kyammwe Uganda mpya Uganda mpya tujitunuulira nti tugenda kukyusaamu ebintu webikolebwa tugenda kukyusaamu sente kwe ziteekebwa nti sente mu kifo ky'okuziteeka ezisinga ne ziba mu byakuba masasi ziteekeko mu ddwaliro ebikozesebwa mu kuzaala bibeerewo ebikozesebwa abasawo bayongereko kasente obenga abasomesa bano abatawaana ennyo kuba kati abasinga bambi bali mu kusirika kyapati engeri emirimu gye gyagaana bateerewo babenga ne package ng'omuntu asikirizibwa ekyenjawulo nti waba agenda kukolera mu byalo oba mu bizinga alina ye ekyenjawulo ko ekimusikiriza okubanga anaakola ki ng'anaabeera mwojagala nawe bano basuubiza mwe mubaddewo myaka 35 babaga mufulume bakwatemu basuubiza na Uganda bye bagenda okukola era langi olaba nekala gye balina ekyaka bulungi nnyo mwe abalimi bwe bamulemeddwa nga babadde agamba emyaka egya 35 oba ogenda kukola kikyaki kakati omanyi atambukute yakolaki yayimba kikwatira ddala okola etya onyweze naye nga nenkwata tagibanyi bweneebeera bo kubanga baliweerwa ate bapya baagala kujja basobola okusuubiza n'ebitasoboka tebaziza musango kukikola kubanga balina okutuukiriza ekyo okusuubira kwabwe kulina naye kati bw'otunuulira ebyobulamu nga bwe biri bamiserugga Mulago hospital national referral kati bwe tukola referral system ey'okujjanjaba siwe watandikirwa tovola bangi gavumenti yasawa malwaliro in the respective areas ne ku byalo enkola yaffe ey'okugula eddagala n'okuliteekamu nungi naye ababbi gye bali jagala kubula nti ababbi katonda okusaawa etteeka kitobanga yamala kutegeera nti ababbi gye bali nti olwana continuously it's a continuous process tugezezaako okugyako kyebali tulema nti obubbi mu lwogezaako okutereeza ekintu atunuulira ki kyenyini ky'okoze nalaba omuwaatwa ki kyayinza okukola okwotuukiriza ekyo ye kyaba ayagala kale njagala abantu bakufa kimanye tituli mu lutalo olwabwelubeerera nga bw'ogenda buli sande n'ogenda mu kyaki abantu ne balokoka ate enkeera ne baddayo mu kyaki ne bagoba omuzimu n'oddayo enkeera ng'omuzimu omulala guze nenago ne bagoba kakati naffe bwe tuli mu gavumenti osuubira okufuna obululu bumeka ku 10 mu bitundu bya Buganda wano mu Buganda njagala nkubuulire nti ffe NRM gye yasookera ddala okukola kulaba nti Buganda ebeerawo n'omutwe gwayo ekyo bwe buvunaanyizibwa bwaffe nga gavumenti eya NRM okulaba nti Buganda ebeerawo n'omutwe gwaki
gwayo n'okukuuma Buganda n'ebyayo. Obuvunaanyizibwa obwo Uganda yali esaanyizibwawo abakulembeze abaasooka. Era walaba wano Mwami Museveni bwe yali ng'ateesa Obuganda buddewo, Obwakabaka bujje, olaba abantu kye baabukola. Kale njagala kubuuliza kati waddawo nga kati waddawo enteesaganya zikyagenda mu maaso buli lukya ng'ebintu bya Buganda babizaayo, naye n'abantu bafe ababeera mu Buganda ki ekitereeza omuntu okubeerawo? Ebyenfuna birina okutereera okubeera obulungi. Amakubo gy'oza otambulira ndowooza bw'otambula olaba amakubo nga bwe gafaanana, ebyenjigiriza ne mu byokwerinda. Kubanga kati Mwami Museveni gw'ojagala abantu bafe bategeere, emirimu egiri mu gavumenti abantu gye balwanira giri emitwalo 40. Naye bannayuganda abakola emirimu mu Uganda yonna balinga bukadde 45. Kati weebuuze nti giri emirimu emirala givaawa? Emirimu emirala egyo jjajja wano mu Buganda oba mu Uganda lwakuba nti waliwo embeera ey'okwerinda ereetera bamusigansimbi okuva ebweru ne bajja ne baleeta akasimbi kaabwe ne bateekawo emirimu abaana baffe ne bafuna ekyokukola. Kati ekyo kye tugenda okukola. Tusuubira nti ekinaana ku kikumi tekitubeere wala ku mulundi guno. Kale toseka toseka ndawaliwaliwaliawakayagala okuseka oba okusanyuka oba okwomungalo buli omwaina kyagala okukola. Njagala nofuna ku bintu bya Buganda bino Buganda wano mu pulogulaamu eno ekitundu kino ekisembayo. Kuba omukulu Pulezidenti Museveni w'ajja ate obuddu mugamba nti wano okoze bulungi watukoze bulungi. Ffe bitukolako abantu ba bulijjo twagala bintu services tetujja kufuga ffenna bafuga muli batono mwe bakama baffe. Mukulu Nalukoola gw'ogamba otya kyekirina okukolebwa abantu ba Buganda bamativu oba olwekirina okutereezebwa bongere okumatira okusingako oba si tutukise bukyusa bukulembeze bonna? Abantu ba Buganda si bamativu. Buganda yafuna byoya bya nswa. Ekyo kye yalina okufuna okusinziira ku efooti yaayo ne ku kujja kw'abamukulu Emmanuel Dombo mu buyinza kikyabula. Era eyo y'ensonga lwaki Democratic Party mukulu Sserugga wasubwa nnyo nga tulonchinga manifesto ya Democratic Party agenda yaffe. Ekimu ku bintu ebikulu ebirimu mulimu federo, kubanga federo y'enkoko nkulu. Boba tojiwadde Buganda oba oli mukusaaga, ate Buganda yokka si yeejagala wabula Uganda yonna, kubanga yenge yemu ku ngeri esobola okutuletera okukulaakulanya ebitundu byaffe. Mukulu Emmanuel Dombo nze njagala mujjukiza nti gavumenti yaabwe yajja mu mbeera ya revolution nga bwe baagiyita, naye revolution yalwala amakiro. Abaganda bawanuuza nti omukazi bw'aba olubuto n'abaliga bwazaala omwana amulya, ne revolution ya bamukulu Dombo bwetyo bwe yafuuka. Ebyo byonna bye baatusuubiza baamala ne bakola ekyennyuma kyabyo ng'okulwanyisa obubbi, obukenuzi, obulabayi byonna byayiika, ate bo be baafuuka ababbi buli kimu ne kiba nga kiriiriddwa. Eggwanga lye baasanga nga gagga terikyali gagga. Era ky'ova olaba kye kintwala ku pointi endala enkulu mu manifesto yaffe. Twagala okuteekawo akakiiko aka Truth and Reconciliation bwe tumala okukwata obuyinza nga Nobert Mao President. Lwaki waliwo ababbi ennyo nga waliwo ababalengera ng'obubbi bwabwe bubaleetedde okuba mu bukuluma obujiji, ababbi nga be bavuddeko okubanga abantu baabali abalala bafudde kuba kati ng'omubbi w'eddagala bw'aba tasse bantu abassaani. Waliwo okusosola mu mawanga n'osanga nga abantu batono nnyo, ab'olubatu be bakiikirira abangi ennyo ku kunyumirwa keeke y'eggwanga lino. Bw'otabeera na Truth and Reconciliation oba tolina ky'osobola kukola, impunity oba obutagambwako. Ojja kusanga nti bw'okebera manifesto ye NRM temuliimu na transition, nti bwe tubanga batuwangudde obuyinza tubuwaayo tutya? Kitegeeza nti tulinga abali mu kuzannya, omanyi kye bayita mokare mokare of democracy. Nti tuli awo mu kigumaaza. Oyinza otya okujja mu resi nga tomanyi kuba bw'ojja mu resi? Kati embeera efaanana bw'etyo yonna twagala tugikwateko, twagala embeera omwana w'omuntu aweddemu essuubi.
Betutandikirako si infrastructure. Tetutandika na nguudo. Wabula tutandika na kutereza abanyazingeri kije tubajjake sente z'eggwanga lino zisobola okudda gye zirina okubeera zikolere bannansi. Kakati ojja kusanga nti olw'abano bamukulu Emmanuel Dombo olw'okulemererwa okukola enkulaakulana ebune ggwanga. Y'ensonga lwaki olwaleero onaawe otunula ogamba nti bajja mu Buganda. Buganda yafuuka ng'ekibuga. Nti mukulu Emmanuel Dombo azeri ebunyoli ewaffe munteesa ye nze namulabanga nga ateesedda nga mmemba wa paalamenti tebaleeta biteeso birungi bikulaakulanya ggwanga mu bitundu ebirala. Kyovuola abantu tulina emijjuzo ne bw'oba ogenze kufuna pamiti abantu batambula okuva ewala n'ewala bajje mu kuŋŋaanizo limu ekikaluba ne mu kulwanyisa COVID kuba distribution ya resources nafu twabadde tulina ebitebe onajja kati agenda okusooka okujja mu Buganda ne Kampala singa agamba mukulu nalukola ibiira wali mugambe ekimudakikeemu mugambe ekigambo nti abantu ba Buganda baggwamu essuubi obwavu bubaluma nnyo resources zibayitako buyisi nga zigenda walala abavubuka ne batunda ebibanja bye baali badde balimirako olw'okubanga nti ne bwe balima tebasobola kufuna katale k'ebyo bye balimye ne batunda ne basalawo okubitunda bavuge boda boda twetaaga Uganda eyo erimu essuubi. Mukama wange ogenda kutubuulira gwe kati tukola mu kiba nga mubaka paalamenti abagenda okujja mu Buganda bagenda kujja bakandese bonna ono wa DP agenda kujja obatamalirizanga obanuku agenda kujja n'owa mukulu Dombo naye agenda kujja buyimirira butengerera bwotikoti nga ze wanaabeera mmanyi tujja kubaayo nesinga onaaba gy'oli wali badde omugamba kigambo ki tugenda tubuulira nga tumaze okukomawo tutegera maaso ya program akalulu 2021. We wish you.